The Uganda we want. So mu Uganda gye twagala mu lutalo luno olw'okulwanyisa obulabbayo obukenuzi nze kyempita obuvundu munna Uganda alina okuba nga yeenyigiramu. Ffenna twenyigire mu lutalo. Ate abalala tebasomye kuzimba wabula bayize okuzimba. Uganda gye twagala okulaba ng'enguudo zonna nkole nungi, public transport nga weeri. Kati eno gavumenti eriwo erina akabonero ka Lucifer. Buli kyotunulako mu Uganda kiriko oxygen. Either babika amawulire malungi oba mawulire mabi. Minisita teyeetaagisa kabangali budde buno zaaki. At this time, why should somebody import furniture from outside Uganda? Let us leave NRM to be in charge for another 36 years or more. I really want to see a Uganda that believes in the rule of law. If you have a constitution in place, follow it to the letter. Don't change laws just because you want them to favor you. Kuba njagala omanye nti obugagga bwonna Uganda bwe yeeyagaliramu buyita waffe ku ttaka lyaffe. Naye busoga mugidibaze. How can a referral hospital refer you to a private clinic? The Uganda we want buli muntu ateekwa okumanya nti I am a stakeholder nkwatibwako si kwesuulirayo gwa naggamba. Uganda oyinza okukakana nga mwe mulina ba graduates aba university nga bangi okusinga Ebungereza. Mwe mu focusinga nnyo ku degree. Eri bo bafocusinga nnyo nti byensomye mbijjeemu omulimu n'enkola. We are dreaming of a Uganda where at a young age there is such a relationship between parent and son, parent and daughter, where the daughter can say this is what I want. Uganda gye twagala empya tesobola kubeerawo nga tewali mateeka. Amateeka agakola. The Uganda we want. Manirizamu program Uganda gye twagala, the Uganda we want. Nze Mulanzi okubuuzaako n'okwebaza emirimu gy'okola. Njagala okubeebaza abagoberera programu eno ku mitimbagano gyaffe egy'enjawulo, nammwe abagoberedde nga mukozesa omukutu ogwa YouTube channel yaffe eyo eya The Uganda we want. Era mbakubiriza mugendeyo ku YouTube gyagale gigabaneko ne banno, ate baako byowandiika wansi awo ng'olabye omu ku baayogera nga kyakkolera kijja kutuyamba mu ngeri y'emu weeyungeko ku mukutu ogwo kye tuyita okusubscribinga. You can subscribe, like, comment and share. Kijja tukola bulungi eri banno bategeere nti Uganda gye twagala waliwo abagyogera. Ate nawe comment yo baweegasse ku abo abagamba nti twagala Uganda ebeeko weeraga. N'emikutu gyaffe emirala gyonna tubeebaza okuba nti mugigoberera. Uganda we want olunaku olwaleero eri mabega w'ennyanja gye bayita Nalubaale. Akati bali abaali beefuula nti bagezi otusinga ne bagiwa erinnya eddala. Naffe tugimanyi nti eyo Nalubaale twalinako Muttanzige, simanyi oba mugimanyi Muttanzige. Mugimanyi bannange? Mpubiraako gwali funto kakase. Oba gwandaba. Ne Lake Nalubaale amwe gye muyita Lake Victoria we tuli naye nga tusinzidde ku ssomero erya Mole and Paul eriri under Mole and Paul schools ery'e Bunjako Island Vocational High School we tuli amakanda okasoyogera ku Bunjako noyogera Kamuzinda noyogera Mole and Paul schools obeera oyogera ku Uncle Paul Waswa ne Auntie Mole abo boba oyogerako. N'olwekyo munzikirize nga sinaba kutandika byange sooke nkutegeeze nti ndi naye waali bulungi nnyo akawewo ka Lake Victoria tuli mukawulira ffenna ate naawe sima tujja kugabanyizaako producer bw'anaakuyamba anaakuwako ka background k'ennyanja. Now simanyi kino omusomesa waffe wa geography bw'agenda kukiddamu naye nze kankimuwenga bwe kiri kuba mbadde simufunanga kukimubuuza naye nga kinnuma. Tulina abasomesa aba geography mu Uganda ate omuntu dde naye wano kati bwe batugamba nti enkuba egenda kutonnya n'etatonnya abali eri abatugamba be baliko
obuzibu oba mmwe ababasomesa mmwe kizibu kuba kyetutawanyiza n'opulaninga olugendo nti tegenda kutonnya n'otava waka na ambuleera oba otuuka mu muliro mu kkubo bw'oti enkuba neekuba kasooli waffe yafudde neyanziza abalimi nabo bakaaba kasooli n'afa enkuba egenda kutonnya ne tusimba mmwe abasomesa ba geography be mwasomesa be batakwata be balinga be basemba oba bye musomesa oba bo be baliko ekizibu nyamba kuba Uganda gyetwagala nga tufuna information entuufu. Neyanziza mwami Robert ekibuuzo ekyo nja kusaba nkyuse mu Yes, you can use it. Thank you, presenter, for that question about whether I'm happy that you have posed that question. What happens? What happens is simple. We call it weather predictions. Weather predictions, kutebereza. And geography is not manned solely by man. It is controlled by nature. When you talk about control by nature, the influence of climate at times are beyond man. What you see is not what the earth will provide. So we deal on predictions. We look at the cloud cover, and we look at the winds, the prevailing winds, how they are going to cause change. All said and done, man plays a predominant factor. Because all activities of geography begins from the land, the soil. So you'll find that we have said we are going to have limited rainfall for each part of the country. You find Kampala, the urban areas have industries that cause a lot of influence with the prevailing winds. So the teachers, all the weathercasters who gave us the information, they are estimates. Right? The Basa would say we have estimates and actuals. Okay, thank you. Well, now, which Uganda do you want to see? Thank you for that question. Nabulak George William, a teacher of geography, seasoned. The Uganda I would wish my Bazukuru, because I'm now a person following thinking of Bazukuru. Yes, because the Uganda would wish to, we have already spent part of our Uganda, but where our Bazukuru are going to stay. One, our country being a colonial, a product of a colonial master, we have had what to call that elitist mind or elitist community. And the children, the nature of learners we have been trying to bring up are the first grade education certificate, degree, PhD. So when Nava is saying get a skill, yes, they look at themselves as failures. So Uganda will need to, for our school should be a Uganda which is inclusive, that the elitist and those who don't have the high IQ, we need to live under one globe. What is the partition? There it takes me to vocational education. I've not been to Germany, but I have colleagues and friends who are in Germany. Germany is one of the G7 countries. But if you look at their products, senior 4 is basic education. After senior 4, somebody has something to offer for the community, for the family, and the nation. And that would be the case for us. We're somehow misdirected by our colonial masters, that we're taught clerical work, that when you are not holding a physical office, you have not gone to school. You're a failure. You're a failure. My son owns an office in Moland Paul. You got the office of the DOS, got the office of the principal. But the Uganda would wish to do is
what can I offer for my country? You don't need to have an office, a room, it is your office. What can Uganda do for me, but what can I do for Uganda? Oh, we should ask ourselves that question, yes. sir. What can I offer as a geography teacher? What can I put in place to transform that knowledge from the textbook to the ground? Yeah. And that is where the challenges are. We are talking about support. The new curriculum is mainly practical work. But we have had the challenge of financial support to inject. It's like you offering me a car, but you have not given me the fuel to move that vehicle. I remain thank you for the car with the key in my hands. Without driving the car. But the car cannot move without the fuel. So the new curriculum is still a baby. It's a baby in a baby. It's an offer of a car that we have. We have. But it doesn't have fuel. It doesn't have fuel. My colleague talked about the teachers having a hangover of the old curriculum, keeping people in class. It is not their demand, it's not their desire. But now we have a challenge of look at the stationery, the books, because it's supposed to be participatory. The teachers will receive the name facilitator. We are supposed to facilitate learning. You look at a situation whereby you have 50 students in a class with 5 textbooks. Don't get me wrong. For us, we have enough textbooks as far as Moreland Paul is concerned. Yeah, we try to contextualize as well. Yes. But you'll find a situation whereby you have 100 students with 20 textbooks. How would you divide so that these people can come up with the child effort? That means a lesson that is 70 minutes. The time taken is going to be consumed when you have not moved the mind. So the issue of saying we have got held up in the old curriculum, it is the teachers, how could put it, we call it principle, we call it a logistical challenge. Sorry, the word would come. I wanted to put it as being resourceful. So we have to be creative to see that learning takes place. We have time cut. 320 students are supposed to be out of class. Do what? They have project work. Many of the schools we have in the country are funded by government. That means you don't expect a cent coming from those learners. So if you are saying DIT, we are going to do tailoring, fashion and design. We are going for sports. We are going for field work. Take students around. When I talk about field work, you a person who is here in Bunjaki, it is not a problem. Look at city schools within the urban areas. That schools you have talked about which are not the decimal. That means they have to move out and look for a physical environment, like me, a geography teacher. The physical environment. Today I don't need to take my students very far. I have the lake, shores. I have skirmishes of the forest. To Hassan, just so for a field work. The new Uganda is the inclusive Uganda. What can one offer? Okay. That would be my time. Thank you so much. I'm also a geographer. Welcome. They taught me a lot in geography. At A level, I did geography. Wow. I did all the 3 papers. Geog 1, 2, and 3. But already touching on one element, solving problems of math. Yes. All right. We need an inclusive Uganda. Yeah. What can the government do for you and what can you do for the country and for your country? Yes. Now, HM, anzija gy'oli nga gwe omusomesa owa Bunjako Island Vocational High School. Osomesezza, olina b'ofulumizza, abamu batuuse ku level ne bakugamba baafuluma naye tebalina byakukola. Owulira bulungi, olaba nga kikusanyusa,
wekibanga tekikusanyusa kati tuyambe tuwe solution Uganda ki gye tulina okubeeramu. Neyanziza omwanjuzi wa programu eno nziramu okubeeyanjulira nze Asasira David omukulu w'essomero lyabonjako Highland Vocational School. Ate era tuli basanyufu olwa programu eno. Uganda gye twagala yali badde efaanana etya? Oba Uganda gye twegomba yali badde etya? So bw'ombuuza bw'otyo nti abaana bangi basomye naye era ogenda okulaba nga tebakoze makulu. Kiddayo ku byenjigiriza. Ebyenjigiriza by'eggwanga bikulu okuleeta ekitangaala eri buli muntu okwezuula mu busobozi bwe. Naye bwe biba tebibagiddwa bulungi omuntu tafuna kitangaala ekyo era ayitamu muwawa n'abanga era tatuuse ku ekyo kyalina kubeera. Kubanga ebyenjigiriza amawanga gonna agagenze nga gakyusa obulamu bw'abantu gatereeza ebyenjigiriza. Oba oliawo ng'eggwanga twalwawo emyaka gibadde mingi. Lwaki twalwawo? Simanyi, ndowooza okulwawo kuno kwava era mu ngeri you know, many Ugandans are being so conservative. Twagala nnyo tutya nnyo enkyukakyuka. Oli wajja ne change. Tutya nnyo enkyukakyuka. Kati abantu balwawo sinza kukisiba kwabo abatufuga, abatufuze b'amatwale. Kubanga batutadde emyaka mingi. So we are now an independent country. Kati ate bw'okiraba nga kitutte ebbanga ddene ng'era tukyakibasibako ndowooza nti kiba kikyamu. So twalwawo okukyusa embeera y'obulamu n'ebyensoma. Kati kyenyi yeri mutukolako. Webale nnyo kitukosezza emyaka mingi. Era abantu bambi ne bafuluma naye still ngo ebyensoma tebibakozeemu mulimu. Era ogenda okulaba nga azzeeyo ate okukola biri abalala abatagenda kusomera bakola ki bye bakola, ogenda okulaba era nga amakulu tegakoze eki. So nyinza okwebaza ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo olw'enteekateeka eno okugezaako okukyusa ebyensoma by'abaana. Naye twebaze ministry, ndowooza twebaze enkyukakyuka. Kubanga nabo ndowooza enkyukakyuka ye yabazuukusizza enkyukakyuka olw'okutuyamba olw'okujja netuyamba nezuukusa aba ministry ndowooza. So bwekityo bwe kiri naye nga tukyalina ebbanja ddene okuyamba omwana ono bambi. Kubanga nga wenkugambye nti ebyenjigiriza bye biyamba okuggulira omuntu n'okwezuula obusobozi bwe bwawe bukola ki bwawe buli. Si muntu ono kumukakatikako okukola ekyo kyatalina kukola naye asobola okugguka obulungi wakiyingiramu agguka n'akola ekyo kyalinamu obusobozi bwe. Kyova olaba kati bino ebyokugradinga abantu amanya abaana nti gwe oli wa first grade gwe oli wa second si bituufu kubanga obusobozi bwe temubuzudde naye ate mwene mumulowooza nti ali failure. Ekitali kiki kituufu kuba temumuwadde mukisa ye era kwezuuliramu ekyo kyalinamu amaanyi. So kyova olaba ebyensoma byetaaga okuddayo bitegekebwe bulungi. Mbadde njogerako ku nsonga eri ya skiri biddeyo mu bitegekebwe bulungi n'okuddayo ku primaries kuba kati kino kiri wakati okuyamba amasomero okwezuula n'abaana okubanga basoma ebyo bye bakwatako naye kikyali bubi. Kyetaaga okuddayo okusimira ddala omusingi okutegeka ebyensoma. Actually eggwanga nga Uganda nga tugasse wamu ne ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo bateeka okuddamu ba owuninge ebyenjigiriza ebibeere byabwe baleme kubyejjako balekere abalala bakola bye baagala. Exactly. Kubanga if they own kitegeeza balina okwongera okwinjectinga amasomero gafune ebikozesebwa ebimala nti abana abantu abajja okusoma bateeka okuba nga bafuna okwezuula. Naye wasoma nga tolina bikozesebwa toweereddwa mukisa kwegazaanya kubanga kitegeeza tojja kwezuula. N'amasomero agamu agabwannannyini nga kati essomero lyaffe eryebunjako n'amasomero ga Morandipo tugalabye nga gali awantu aweetadde obulungi gali well established. Kati amasomero agafaana bwe gatu geetaaga okuyambibwako kubanga ojja kwekanga
nga Nkopo agezaako okulaba abaana batalina busobozi bajje ku ssomero naye ate bambi oluusi nga tayambiddwako okubayamba era kwongera kukola ki n'akozesa obusobozi obwo butono ate bambi okubayamba naye waba ayongeddwamu n'ateekebwamu amaanyi ojja genda okulaba nga abaana bo bambi beezudde buki mu busobozi bwabwe. An idea has just come to me now. Ndi kulowooza bwe nti kuba nkiwulidde nnyo kati njaga tukifunire solution. Bwe tugamba gavumenti nti bannaye amasomero agatali wagazi tatatata lwaki mugawa license? Exactly. Mpuliramu nnyo ng'abantu bagamba olwedda abaana basoma olwedda abaana bangi kati nnyina kyempulidde nti tulina amasomero agali ku bwaguuga bw'ettaka nga bonna abaana booleese amasomero ago nga gasobola okubafuna kati lwaki amagezi tegaddamu abali mu ministry ne muddira gano agali ku bwaguuga bali ne mubaggala ne mugamba abaana mugende mugali agali mu bwaguuga lwaki kibakaluubirire andikatirabayo ensonga eno eri bweti tebalina magezi naga balina ne bwe tugamba nti education is a social service. It's not really typically a business. Kati we bachi commercializing education nefuuka business. Kyofana ku government wogale somero wogade business yes and that's where the competition is coming from. Washagera kati wekiba kikyalimu eyo setting kizibu okukulakulanya ebyenjigiriza kubanga bikyali byakuvuganya bikyali byakwefaako buli muntu kuba nti ajjayo omutwe gwe nange nakoze bwe nti kivala bino ebyokwewaana grades bibireetedde obuki n'atalina kyakoze ayagala kulaga ate ffe kamera nga tuteeka nga ayi kaba kamera nga muzzi mwafunye bumeka because it is a social service for example like a health era government erina okukiwooninga. That's why because those countries which are doing well in those areas ebyenjigiriza ebyobulamu ensi eggwanga ne government ebiowninga almost abantu bafuna services omuki kubwereere neteekawo standards zaayo eziyamba abantu okufuna services obuki kweyanziza ekyo. Okay Principal Wanjisa. Nade simanyi Oluganda olumanyi era lwobumpa mu ddakiika wakiringa emu bbiri ssatu. Uganda gy'oyagala okulaba mu lunyanyi terwa lunyanyi mu lunnabuddu ate ng'olina weebudde ojja kunnyaniririza ne Ankopo nze nange mbe nga nva ebunjako njagala kufuna kawewo bulungi akennyanja. Amanya neera nze Christine Sekamatte neeyanziza nnyo omukisa guno nate bannange boogedde nno ku nsonga zonna zenandyagadde okwogera era tofaayo nja kuyita mu bufunze naye naalisabye wetuba twatuukirira ku Uganda gye twagala oba nze gye njagala mbadde nsaba batunule mu bifo mu luzungu mu lufuutifuuti balukiyita hard to reach areas oba mu Luganda kinaaba kiti ekyo ebifo nga bikalubo okutuukamu kyogedde kikulu nti tugeze South Sudan etera okubeeramu erimu entalo na biki it is a hard to reach area naye tekitegeeza nti no you can't reach there kyekinyumira ekyo it is hard to reach but you can reach there it is reachable. Bunjako mwana wattu wagambe kilomita 15 nnyo okuva ku kati nno okuva wali 15 paka wano tewali masannyalaze tewali mazzi no kozi wa Matin TV etambula misana tewali eddwaliro weeriri naye omwaka guli omwana wange yalwala kuno kubunjako ne mutwalayo ku ssaawa 10 omusawo n'aŋŋamba buno bwe budde bw'omuleeta obwedda kuva ku majja si mulwadde ffe twakooye dda omusawo nga yagamba nti yakooye eyo si Uganda gye twagala. Uganda gye twagala twandyagadde okulaba nga obuweereza bonna obw'ensi yaffe bututuukako naffe abeebunjako n'abeebizinga byonna ebyetooledde Uganda kubanga mu butuufu oli wa Dream TV mutambula mulaba obuzibu abantu bwe bayitamu. Awo obujja eno ku kizinga waliyo omugga baguyita Lukolo enkuba mu Desemba
era nade nyabe ndina sebo wemba ngendo okunona ebigezo bano bakikola bati enkuba bwe bagenda nonone ebibuzo ngendo okunona ebigezo onsanga kuli ato mbadde nsaba batutunulemu fe hard to reach area naffe batuwa obuweereza wakati awo lwaki tebateekawo kwenda bakabridginga kangwawo bazingira abantu kabridge oli mu ansa yange ogimpeereddeyo lwaki nedda lwaki ffe batuboola mu Uganda mulimu abaana n'ebyana ebunjakko lwaki tewali masannyalaze lwaki tewali masannyalaze ebunjakko kilomita 15 okuva ku kkubo ku main lwaki tetulina nguudo ziri lwaki tewali ddwaliro lirimu ddagala kubanga nze tebalimpangayo buli bwe ŋŋendayo bampandiikira akabaluwa nze soogera ku bye nawulidde ŋŋamba nze nga ntutteyo omwana wange oba nga nze ndwadde ate n'obudde bw'omutwalayo omutwala na leeti bali baba bakooye nandyagadde Uganda gye nandyagadde nga Bunjakko naye alina amasannyalaze Bunjakko ng'alina amasomero agayambibwako gavumenti omanyi nti n'ekizinga kino kuliko abantu emitwalo 3 okusinziira ku sensasi emitwalo emeka 3 ate ng'abakadde abaliko abaweza emyaka 6 batono nnyo kitegeeza abasigadde bonna baana bato bali mu kusoma bali mu kuzaala be bakola services we ziba tezitutuuseeko ffe abato kubanga kati leero nange neebalidde mu bato tugenda kukola tutya Uganda gye twagala mututuuseeko services kyandibadde kyamagezi mwana wattu ate n'ekirala ndowooza oba kino kye mba nsembyayo kino kizinga abaana baffe baana b'abalunnyanja baana b'abavubi okusoma kuno tekubasikiriza nnyo kubanga buli lunaku bw'ava ku nnyanja avaayo n'ekyennyanja ekivaamu emitwalo 12 n'olwekyo sikiringi eno omwana nga kubanga abazadde baffe abamu wano bamanyi okugamba abaana mubayigiriza luzungu ffe tubayigiriza okufuna ssente kwegamba tulina okompitinga ne ssente eziva ku nnyanja naye ng'ate omwana yeetaaga okusoma kubanga ennyanja tejja kumalira buli kimu omwana yeetaaga biology yeetaaga okuyiga okusoma kye tuyita literacy kubanga ensi yonna yonna etaliimu kusoma na kuwandiika teba nsi ya bugunjufu kati nga Uganda gye twagala yabagunjufu so tetuleka baana baffe kugenda ku nnyanja olw'okubanga waliyo ssente tuteekewo skills ezisikiriza abaana bano okujja mu butuufu okusoma yadde nga basobola okukola ssente naye babeere ne skill ezijja bayamba kubanga ennyanja tesoboka buli omu tweyanziza nnyo principal neyanziza nanyo mba ngenda kwaniriza nkopo nsooka kwetegeka omulundi gwe nasembayo okuba naye nange program simanyi bwe yagwa naye yagwa tweyanziza nnyo bannange njala okwebaza Katonda olw'okutukyalira mwebale nnyo ndowooza obalabye ttiimu era abasinga bato obusaale wabukasuse kale kirungi nnyo boogedde ku skilling kikulu nnyo oyo gundi naavwa twebaza Makerere University yateekawo omusomo neeyita abantu nebamu ne tumuweerezaayo era n'akola bulungi kati nobamutubbeko n'okutumutubbako omusigaze okuskiringa so that's very good bebaogedde ku skilling kikulu nnyo naye ku kizinga kino kuliko amasomero agasoma mu primary 13 primary ku kizinga kyonna kino kyonna Bunjakko 13 primary emitwalo egyo gyonna esatu kati bazaala kakati mu masomero 13 agali kuno kuliko essomero limu lyokka erya secondary erino naye what is surprising era njala kutegeeza Minister of Education tukwegayidde wuba olubu lw'ebigere ebunjakko olabe balonda seed school ne bagiteeka awantu twagala abakungu ba Minister of Education mutambulule ku bigere mujje ebunjakko
mulabe essomero we baliteeka erya siidi liri ku kizinga kuno sirimanyi linnya naye mujje mulabe siidi sukulu naye nawe tolimanyi linnya omutuuze waakuno mwana wange tolimanyi na linnya sirimanyi na linnya njagala minisitule ejje erabe ebikolebwa wano lino lyali badde beera siidi sukulu kubanga lyessomero lyokka erimazeewo emyaka egisoba 20 nga liri wano ne facility eriina tulina ettaka over 18 acres of land tuli ku mazzi tuyigiriza abaana okuvuba n'okukola amaato tulina amaato wano abiri tulina program gye tuleeta bagiyita e-mobility e-mobility is a new technology ey'okulaba ng'abavubi mu kifo ky'okukwata enkasi n'okukozesa petrol twagala okuleeta engine nga zikozesa solar za solar e-mobility kasamala okukyajinga bulungi nga nyingira ennyanja ya that's electric motors bagala okukozesa wano tuvube ennyanja eyo ogiraba eyo leke Victoria ejjudde kye bayita mukene silver fish eryoko nyabo it's a sleeping giant eryawo kati abaana abo singa bayiga okuvuba nga tukozesa amaato agakozesa solar that's e-mobility eyo ye technology twala okusomesa abaana abo twagala okubayigiriza okukola cage fishing ono yayogedde ku skilling kati cage fishing kwe kulunda ebinnyanja farm fish ng'okozesa cages naye twetaaga cages twetaaga amaato twetaaga ebintu ebifaanagana bwe bityo kyekigambo ekyo kyenjagadde okwogera mu nsonga eyo ekirala hustles ze boogeddeko wano amasannyalaze bajja ne batugamba bagenda okutuwa amasannyalaze tegajja sola kweri babasuubiza ne batabawa kati emyaka ebiri tulinda bannange gavumenti emitwalo 3 egyebunjako yigino giri mu kukaaba mugiwa amasannyalaze bagikola mu kasoobo basooba mu kasoobo kakati ne kiba bwe kityo ensonga endala eri ku kulunda n'okulima twagala okwebaza gavumenti nti ennaku ezo yatuwaayo water solar pump era katusobola okuyirigetinga wano wonna n'adeba ekiro kizinga naye omusana bwe gwaka ebintu byonna bisiriira byonna nga muli ku mazzi gempulira agakaaba agali mu kubi anti weetaaga pampu egajjayo naye kati tugirina wano era wano tukasuka amazzi tujja kukasuka twetaaga ba sprinklers okusobola okumansula amazzi abaana bayiga okulima n'okulunda nga bakozesa irrigation kanko popote bonsiibudde kyekyo ngenderaawo nedda njagala n'okwogera ku bigambo byoyagala ennyo nedda sinze mbyagala njagala abavubuka kuba baŋŋambye neekuno kwebali abakadde muliko batini abakadde kwetuli naye muli batono tuli batono naye abasinga bavubuka baagala ebyemizannyo naye nayogedde ku kigambo kye bayita sex education n'abalunnyanja nabo babyetaaga abalunnyanja kye bakola abaana abawala embuto ziri kuno ne HIV sirimu mungi ku kisinga n'ekirala twagala esooka bagambe nti pulezidenti wa Amerika yakutte ku natti n'agamba obuyambi bw'abagundi abo HIV yabukutteko n'abugira n'abujja kitegeeza bali babeeremu amagezi kale ensonga eyo nkulu nnyo okulaba nga abantu bettanira okumanya kati ffe we Christian school bano oli abadde ayogera bano abakulu bano bagambye nti okukozesa emikono bayibuli eyigiriza nti Katonda agamba nti naawanga omukisa omuki emirimu gy'emikono kati bwe tuyigiriza abaana okukozesa emikono n'abadde n'abakamera abo abatukuba ebifaananyi era bali bw'omulaba akwata kamera era akozesa mikono n'abalima bakozesa mikono n'abasomesa bakozesa mikono n'abavuga emmotoka katwala okubanga buli ssomero lirina skilling ey'okuyigiriza abaana okuvuga emmotoka nze ine yange pajero wenirema ne bwe mpaakinga wali abaana bazivuga ogira omwana abaana babiri basatu bananga biyigiriza okuvuga emmotoka katwagala buli ssomero lifune emmotoka omwana wamala O level abenga amanyi okukola driving ng'asobola okuvuga emmotoka
asobola okujjako omupiira, asobola okukanika boda kubanga boda nyingi. Kiskilling kitwagala wali kikolebwe. Yes. Tukweyanziza Nkopo. Abebunjako mubawulidde kino kizinga banaye government temusuulirira bizinga. These are hard to reach areas but they are reachable. Temwefuula bakabejja nnyo. Ate mu byabu helicopter musobola kale okubuuka mba temwagala kuyita mu mazzi boge bayitamu. You reach these areas mubenga mubayamba. Ngenda kumaliriza n'abayizi ababunjako Island Vocational High School nga nabo balina obubaka bwe baagala okuyisaawo eri eggwanga lino mu ddakiika tezijja kuba nnyingi. Ngenda kubanga nabo tubafuna bajje nabo tuwulire ate awo tujja kubanga tuggalawo programu yaffe bwe tutyo.